Oludde oluvuganya government silumativu n'ebyavudde mu kalulu akabadde mu district ye Omoro muna NRM Andrew Joko mwe yalangiriddwa nti awangudde ekifo ky'ombaka parliament owa Omoro nga bo bano bagamba nti akalulu kano ketobeseemu vulugu atalabikanga nga n'olwekyo ebyakavudde mu sibi ebyandibadde bivaamu. Okulonda mu bitundu bino ebye Omoro tekwajjumbiddwa bulungi nga abalonzi abakubye akalulu bali 1,769 ngobululu 385 bwo bwafudde. Jacob Lokoli Oulanyah mutabani wenga ya Andrew Joko Oulanyah yalangiriddwa nti yawangudde n'obululu 1,122,224 n'addirirwa mu National Unity Platform to lead Simon Akecha n'obululu 1,633 Odongo Terence ataina kibiina yabadde wakusatu n'obululu 532. Munafola for Democratic Change, Justin Odongo yafunye obululu 5,229 n'akwata kyakuna. Ate oneni Jimmy Woluta ataina kibiina yafunye obululu 8,800. Okiza Oscar wa ANT n'afuna obululu 6,300. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti, Matayas Mpuuga Nsamba, agambye nti akakiiko k'ebyokulonda wekateetereza n'enteekateeka zaako katuusa okuzaalira Uganda emiteeru. Matayas Mpuuga Nsamba agambye nti ekyabadde mu Omoro okutwalira awamu tekwabadde kulonda era tekabadde kalulu. Ekyabadde Omoro nti katoke ebyokulonda kategeeza abantu kategeeza okulonda ate bo ne bagenda ku bichi ne batandika okweyera musenyu na nfuufu. So twabaddeyo kulonda nti amawanga amangi nga gagenda mu maaso gasalirira abantu ab'amagezi okuva mu mbeera gye balimu. Mu Uganda tukyalimu, tukyalina abakulembeze abalina ebirowoozo ebya wansi nnyo naddala nigye balowoozaamu ebyobufuzi. Ekyabadde Omoro ndoza kyetaagana kuzannya mu muzannyo oba kutandikamu mbao kyenyala okutegeeza eggwanga nti abantu b'Omoro tebasobola kuddamu kubeera be bamu. Kabadde kigenderere bulijjo okukulemesa okutuuka ku bantu abo okubakubako enfuufu n'okubalaga ekituufu. Yo mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Dr. Livingstone Sewanyana agambye nti kyetaagisa okuddamu okulungamya ku ntambuza y'ebyokulonda wano mu Uganda kubanga okulonda okuliwo kaakano okujjuddemu emivuyo miyitirivu obungi nga gigenda kwetamya bannayuganda okulonda. Livingstone Sewanyana agambye nti singa gavumenti teddamu kwetegereza nsonga zino abantu okulonda kugenda kubatamira ddala. Ebyokulonda mu Uganda bikyalimu nnyo obulungu, byetaagamu obwenkanya, obwerufu n'amazima. Newakubadde mutabani wa Jacob Oulanyah yawangudde, kiba kirungi nnyo n'awangulira mu bwerufu, mu bwenkanya ate mu mazima. Ebiseera ebisinga okulonda kubaamu kyekubiira, naddala ku ludda oluganya bwe bagaanibwa okulondoola obululu bwabwe, bwe bagaanibwa okwetegereza ate era oluusi ne kampeyini zaabwe okuba nga tezitikirizibwa bulungi. Yetwalabye Omoro byetaaga okubeera nga byongera okuterezebwamu kubanga bwe kitabeera bwekityo abantu ba bulijjo bagwamu essuubi nti ddala ddala okusalawo kwabwe kuteekebwamu ekitiibwa. Kyokka ye ssaabakunzi w'abantu mu kibiina ky'NRM Rosemary Nansubuga Sseninde agambye nti okulonda kwabadde kulungi ddala era agambye nti omulimu ogwabwe baagukoze nti okulonda ne bakuwangula n'omuwendo omunene ng'ebisigalidde nti ab'oludda oluvuganya bye boogera poliisi yebivunaanyizibwako so si NRM eyawangudde. Gamba nti mulina gwange gwabe gwakulondoola bulungu ebyobyabulukwatulimutambula kijja kulima nti n'ag'ebirondoola ebyo n'abantu basiba nebatasikire kubanga tekimanyi kipoliisi tekwasa kukwata ina atamenye mateeka n'olwekyo oba waliwo kyama kyolwekyo kiyinza kugamba nti kino kati olayiro nti tetwakoze obulimu bwaffe kati poliisi yeyina okwali kuli ebyo kubanga bye batulina byekutte yeyina obuweesi okugamba nti kyaba ekyomukisa omulungi nteze kinasudde ku bantu b'emambuka tebalindibwa nabo basobola okwesigalirawo ne bamanya amazima
Manya obuvuno obuddo obwe dembelio panyigirizibwa dembelio elio bwebange dembelio akutusipa kunana habo mouthwash okukuma kamwa kunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansi ne mumbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority. Sako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obu womi obu sukurumu. Ngabaline Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Kimenya mateeka omuntu okusanyawo obutonde bw'ensi nga munnamateeka Usama Sebufu bwannyonnyola. Etteeka lino liteekawo ebibonerezo erigamba nti buli muntu yenna abaka etteeka lyamenye mu tteeka lino ery'okuuma obutonde bw'ensi nga tewali omusango ogwo teguliriko myaka ekibonerezo kye bakisiba musalidde omuntu asobola okusibwa ekibonerezo ekitasukka myaka musanvu n'okuwa engassi engassi ez'amaanyi nenene sente empitirivu. So okuuma obutonde bw'ensi kintu kikulu nnyo era constitution ya Uganda ekirambika ekkiriza n'omuntu okuwabira omuntu yenna omuntu yenna asobola okuvaayo n'awaabira omuntu yenna asaanyawo obutonde bw'ensi nga tamaze kuba nti nno ye kennyini nnyini ali affected. Gwebolaba nti omuntu asaanyawo obutonde bw'ensi okkirizibwa okumutwala mu kkooti mu tteeka lino epya likuwa obuyinza omutwala mu kkooti eyengasi gye bayita civil court ate era ne mu criminal court basobola okumuprosecutinga omusango gw'omwaka mubiri n'afuna ebibonerezo ebinene nnyo ebiwera kumi myaka musanvu myaka kumi n'etaano. Abazigwa b'emmundu balumbye abatuuze b'e Busabala mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero ne banyaga ebintu ebiwerako wamma ne beemala eggogo omusezi lyeyeemala mu lutabaalo. Abazigu bano babadde mu ngoye za bulijjo ng'era basoose kuteeka misanvu mu luguudo oludda emirembe nga buli wa boda boda n'emmotoka ayita mu kkubo lino nga bamusikambula mu kidduka nga bamulagira gy'ensimbi zonna z'alina awamu n'essimu olwo ne babitwala. Abamu kubagudde ku bazigu bano bagamba nti abazigu bano bafukamizza abantu mu luguudo ne babawanisa emikono ku mitwe ne balyoka batwala buli kimu kyonna kye babadde nakyo nga mulimu n'okuba ku b'empi. Gye nvuga badduba kiro wano ku bitaala by'e Busabala najja ku stage we tubabadde n'atugamba abaggi agambye ababgi ko ffe katugende tubadde okukinga nnya tuba bakuwerekere tugende tubalabe tubagenze kangaliwo abantu be bafukamizza dda wansi baali babitusi baabaddye kati awo tugenze tuuka nga bagamba muze n'abasirikale abasajja balina emmundu ababbi nga batadeolode kkubo twalabye nga tuweze nnyo ne batambula ne bakola ki ne bambuka wagulu ne bavaawo babitusi twagenze olaba nabo nga bajja nga bagamba bababbye babateeka amasimu n'essente zonna waliwo n'abasajja abalala awo nabo baababbye ababbe mu wiishi abo nga bagamba babbye bababbyeko amasimu gaabo n'essente zaabwe babibasiza wansi bamuteekako n'emmundu naye wabitusi nakalinnebakebasawansibakebakonemmundu. Omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanui agambye nti poliisi egenda kunoonyereza ku nsonga zino. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Akakiiko ak'ebyokulonda kaalangiridde muna NRM Andrew Jokolanya ku buwanguzi ku kifo ky'omubaka wa paalamenti wa Omoro ng'adda mu kifo kya kitaawe eyali sipiika wa paalamenti omugenzi Lamonyi Lokoli Jacob Oulanyah ng'ono yamezze banne abalala bataano. Okulangirirwa ku Jokolanya wabula kwazze wakati mu kwemulugunya okuva mu b'oludda oluvuganya naddala aba National Unity Platform n'aba Forum for Democratic Change ku ngeri akakiiko ak'ebyokulonda gye kategeseemu okulonda kuno olwavulugu eyakwetobeseemu. Aba National Unity Platform balumiriza nti abantu baabwe bayitirivu obungi abaalondodde okulonda baakwatiddwa naye ng'akakiiko k'ebyokulonda tekanyega nga mu baakwatiddwa mwe muli ne mubaka wa paalamenti owa Busujju David Ukyamuzi Kalwanga eyavuganya ku bannyini ntebe bwa disitulikiti ye Kayunga Harriet Nakwedde n'abalala. Wabula mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde nnyini ntebe w'akakiiko ak'ebyokulonda omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama nga yanukula ebibuuzo ebibuuziddwa Alex Nsubuga ku vulugu agambibwa nti yabadde mu kulonda kwe Omoro n'akuttattana. Akalulu chairman olaba katambudde katya? Katambudde bulungi. Akalulu kabadde ka mirembe butebenkevu. Waliwo obuntu butonotono butabulamu naye okutwalira wamu akalulu kabadde kalungi nnyo. Chairman,
Aba abamu kubakanzi kwe mulugunya. Kiyo kia uli jo. Eche tikireme kwe unyisa uli kasera akaruruka femu Uganda. Si uli ranga kwa muntu nga kiliza anti nzikirize bivudde Mukulonda. Ndi wakaja waga mambi wakanyamu vademu chinumu vademu chiri na endelo chenzo mtu wabai na agama anti nga aa akaruru kwa kiliza nze sikie unyisa ii chairman na oishkuba mpuga nagambia nito ukuwa kumachobu damuli na ye nga muta ambula neda nga mwogi la sikipufu nyamu sanze Omoro Town Council ku polling station ye mokusomero ye yansanze o in fact yansanze ku polling station eyo aine nsonga za ntegeza za zantangaza nanga nze nga bulijjo ne nkolerawo ne nkuba essimu ne nkubira abantu bange ne ngamba mugende mu kitundu bwe kiti mu honorable Mpuuga mpada reporting agamba nti waliwo ebintu ebitasaanya okukolebwa mu kalulu nsonga ne njikolako nze ne mulekaawo ne ntambula ne ngenda mu bifura sazze yo musisinkana waliwo okwemulugunya kya akalulu kabadde mu vulugu mungi abantu abawa nze nkubuulira nze wembadde na kiki kyenda bye omu lukungana lwaffe nga okulonda tukunabaawo olwasembayo ku lwokusatu twagamba nti omuntu yenna bwe munaazuula nti akola ebikolobero oba ebintu ebisobola kutataganya okulonda ne tubawa ne namba z'essimu za bwereere ne tugamba nti mukube ku ssimu enu wali ku tally center tuteekako kituyita complaints desk naye naffe ne tuwaayo essimu yange essimu yange sijikuweka ne ngibawa kakati bintu ebyo nze wenyabadde saafunye amawuli report eyo nyakiwulidde buwulizi naye nga bwomanyi mu kooti nyawulira eyo si bujulizi walaba wawulira gwe kennyini walaba wasanga wakiraba kennyini nga kikolebwa bw'ogamba ngenda mu kooti n'ogamba nti wasaba omulamuzi bangamba nti mwami Nsuuga yagaba ssente si bujulizi bagiyita hearsay chairman mpala byenge mutuka ezitambula tezina number plate nga waliwo ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka egamba ebyo byaki bya poliisi manya ebintu bikwata ku byokwerinda ebintu bikwata ku ogondera mateeka oba mu makubo oba wa eyo byebyo bya poliisi era omukulu wa poliisi yakikakatiza nagamba nti tugenda bikolako si akakiiko byokulonda sebo nitwazirabye emmotoka kyamaani wadde yabasuubiza naye nga zabaddewo singa obadde osobola kufuna omukulu oyo wa poliisi n'omubuuza ekyo oyinza okukiramu naye nze ku lwaffe nga akakiiko k'ebyokulonda ekisooka ebintu twabituusizza mu polling stations nga bwe tulagirwa yesebo twabituusizza abalonzi baasobodde okutambula ne bava mu maka gaabwe ne bagenda ku polling station nga tebali abateganya yesebo era nkugamba nsiraba nkakaluma akalimu obukakamu nkakano kabadde mu Omoro bannange naye chairman tekyoyogera tekikakasa abantu kye boogera nti akakiiko k'ebyokulonda temubeera na buyinza bwetengeredde ng'amateeka bwe gagamba tekitya ani yakuba obululu ani yatambuza obululu okubuuja e Kampala okuleeta Omoro baani batambuza ebivudde Mukulonda si kakiiko k'ebyokulonda nayekiyinza abantu abagamba nti si talina buyinza bansobera simanyine kubagamba abo muba nga mwe abavunaanyizibwa kulonda emmotoka zitambula tezirina number plate temwaziyimiriza temwavuddeyo kukyogerako ensonga eyo omukulu abadde akulira ba poliisi abakola ku byo okwerinda mu kitundu yeyagamba nti yagenda ogikolako tewabadde buvunaanyizibwa bwange okuyimiriza emmotoka zino obabuuza temmwe mutambula mutya nga temulina enamba chairman nga tumaliriza abantu beebuuza akakiiko kano akakulemberwa mukulu bya bakama akakyalina obuyinza ku kulonda mu ggwanga okulabalaa ebirimu ebibadde Omoro ebyali ekayunga lwakesise kubanga omanyi abantu omuntu ebintu bwe bimutambulira bulungi aaa siina mutawaana naye olwaka ebimutambulira mulungi aa kakati akakakiiko human nature bwetyo abantu bwe bati naye njagala kukakasa kintu kimu ffe nga akakiiko k'ebyokulonda tukola omulimu gwaffe ng'amateeka bwe gatulagira nga bwe tulina okukola nti emmotoka ezo bagamba nti zibadde zitambula teziriko namba zaakozesa zitya ebyokulonda oba bali babadde ku byabwe mu kigambo kimu bibiri bana mambo olemereddwa njagala kubuuza kintu kimu obabuuze nti naye oli agamba nti musinziira ku kyogamba nti alemereddwa kiki kyeyataakoze
ekimu etagisa okukolebwa mu mateeka bw'otambulira ku biragiro bya kibiina kiri mu buyinza yalabbi yalasuuna nga bali bakijjeewa balina kopi y'ebiragiro ebyo amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna modernity your best choice. Omuddusi w'emisinde ku mutendera gw'ensi yonna mu Uganda Joshua Cheptegei olwaleero luno agenda kukomawo mu kisaawe yeetabe mu mpaka za Agent Diamond League ezigenda okubeera mu America agenda kudduka ku ssaawa emu n'ekitundu ezaakawungeezi k'olwaleero. Joshua Cheptegei agenda kuvuganya mu misinde egya mita 15 era ajja mu misinde gino ng'alwana okumenya olikoda ey'ensi yonna ye yennyini gye yateekawo ey'okudduka emisinde gino ng'agiddukira dakiika 12 ne sekonda 3:05 n'obuuza 3:06 likodoa eno Joshua Cheptegei yagiteekawo nga 14 ogw'omunaana 2:02 Monaco era nga likodo eno kugiteekawo yamenyawo ya Kenesia Bekele eyali emazeewo emyaka 16. Joshua Cheptegei mu mpaka za Olympics ez'omwaka ogwedde Japan yawangulira Uganda omudaali ogwa zaabu mu kudduka emita 15 ate n'atuwangulirayo ne feeza mu mita 1000. Bannayuganda abalala okuli Alima Nakai, Wini Nanyondo ne Perusi Chemutai bo bagenda kudduka lunaku lwankya mu mpaka ze ezimu Cheptegei zaagenda mu. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Edda bannamasole bonna baabeeranga ku mutala Kibujjo ennamayumba mu Busiro era we baaterekebwanga nga bazaamye nga kino kyaliwo okutuukira ddala ku Namasole Kannyange nnyina wa Ssekabaka Ssekyungwa Luwambya Magulu Nnyondo Kalemasuuna II. Ssekabaka Muteesa omubereberye eyaziikula jjajjaawe Namasole Kannyange n'amujja ku mutala Kibujjo ennamayumba mu Busiro gye yali yateekebwa ne bamutwala ku mutala Maganjo mu Kyaddondo n'ateekebwawo Obusolesole. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 27 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022 bwe lwali bwe luti mu 1998 gy'emyaka 42 egyakayita eyaliko omufuzi wa Uganda Apollo Milton Obore Opeto yakomawo mu Uganda ng'ava mu buwanganguse bwe yagendamu ng'amini avunise gavumenti ye mu 71. Milton Obore okudda kwe kuno kwapangibwa basajja be abalina oluko oluteeketeeke okuddamu okumussa mu ntebe ey'obwa pulezidenti eyamugagambulwamu mu 71 oluvannyuma lw'okujyekakaatikako n'ekifuba mu 1966. Obote nga akomyewo kuno yavuganya mu kulonda kwa 1988 okwalimu emivu y'egitayogerekeka era gye byaggweranga musajja w'enkwatangabo Sseddugge Muyanja Frobisha Paulo Muwanga ng'awambye obuyinza obw'akakiika ak'ebyokulonda okusobozesa Obote ne UPC okulangirirwa ku buwanguzi mu kulonda okwa bonna okwaliwo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709693337. Yali omufuzi wa Gambia Alihaji James Junkungu Nasiruddin Abdallah Aziz Yahya Jame emberenge mugagidde gavumenti ya America ebweye ekizimbe ky'ekitemyanga omuntu kye yagula obuwanana bw'ensimbi ng'erumiriza nti yakigula mu nsimbi za mwi wa musolo nga yeerabidde nti bulijjo okulya ennyingi sikugwa maddu enkoko tegejja ntumbwe. Ekizimbe kya Yahya Jame America kyebweye ekisangibwa mu kibuga Potomac Maryland nga America egambye nti Jame yalagira nti yagula ekizimbe kino nga yeekwese mu mukyala we Zainab Jame eyakigula ng'ayita mu kitongole kiyasawo okulaga nti kizimbe kya kitongole kino. America erangiridde nti ensimbi zonna zeegenda okujja mu kizimbe kino ng'ekitunze wamu n'ezo ezibadde ziweebwa mu bupangisa egenda kuzizzaayo e Gambia ziyambe bannansi baayo kubanga eyagula ekizimbe kino ensimbi yazibba Gambia abaayo n'abaleka nga babonaabonanga eyabbende ku musabo. Jame yafuga Gambia okumala emyaka 23 okutuukira ddala mu 2017. Abakakiika ak'ebyokulonda lwe baatunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu ne balangirira nti bamuwangudde mu kalulu kyokka n'ayagala okusooka okuwalira bannansi ne bamussaako ekifuba nga bwe yamanya nti si lwa amannyo wenu e Gambia yaddukayo kiro yasibira wa munywanyi we Nguema wa Equatorial Guinea.
Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulira agebya science abakugu bazudde ebintu ebikulu abantu abekkiririzaamu bye bassa ku mwanjo ng'ekisooka bakkiriza nti omuwendo gwabwe si gwa wansi ku gw'abalala so ng'ekyokubiri abantu abekkiririzaamu baba tebatya kwebuusabuusa. Abayivu abaasookera mu bigeregerero eby'omubuto ebya omwami n'omukyala ekyuma kibakoona kajiiko ne sukaali. Ekyokusatu bagambye nti abantu abekkiririzaamu tebeekunya bakola mangu ekizza embeera engulu nga n'ekyokuna tebalinda kukola kinene batandika n'ebitono ne babikola mu ngeri ennene. Aboogiba obwongo mu kunoonyereza kwe bakoledde ku Central Missouri mu America. Ekirala bagambye nti abantu abekkiririzaamu tebatya kugwa bagezaako waakiri ne balemererwa nga n'ekirala tebalemerako nnyo nti tteeka kiragiro kye bakola kirina okuba nga kituukiridde. Abadde kamala nsonga w'okunoonyereza okw'omulundi guno Dr. Barbara Makwayi. Ekirala agambye nti abekkiririzaamu tebeetwala nti bakitalo we batali tewali kitambula nga n'ekisembayo abantu abekkiririzaamu tebakkiriza balala kubamala mu maanyi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Emikolo ejja sabbiiti ey'obutonde bw'ensi mu Buganda gikomekkerezebwa olunaku olwaleero wakati mu kukubiriza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo babunye obubaka obukwata ku bulabe obuli mu kutyoboola obutonde bw'ensi. Oludda oluvuganya gavumenti sirumativu n'ebyo ebyalangiriddwa nti ebyavudde mu kulonda mu disitulikiti ye Omoro. Munna NRM Ojoko Oulanyah, mutabani wa Speaker of Parliament omugenzi Lokoli Jacob Oulanyah, mwe yalangiriddwa ku buwanguzi nga baba oludda oluvuganya bagamba nti kuno tekwabadde kulonda, yabadde vulugu mwerere nga ye yeetobese mu byo. Abazigu ab'emmundu balumbye abatuuze b'e Busaabala mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero ne banyaga ebintu ebiwerako. Eyali omufuzi wa Gambia ali Haji James Junkungu Nasiruddin Abdulaziz Yahya Jame, emberenge mugagidde gavumenti ya Amerika eboye ekizimbe kye ekitemyanga omuntu kyagulwa buwanana bwa nsimbi mu nsi ey'Amerika. Amerika egambye nti sente ezaagula ekizimbe kino zabbibwa ku bannansi ba Gambia era nti omukulu Jame yakigulanga ayita mukyala we Zainabu Jame yakigulanga yeekwese mu kitongole kye yatandikawo nti ekizimbe kya kitongole, naye nga Amerika egambye nti egenda kutunda ekizimbe kino ensimbi ezina avamu ezizeye Gambia gezabbibwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.